Endobeso. Ku 96 Fama ekintebuli ky'omuziki. Endobeso. Tugendeko mu ndobeso tulabe munnaffe agamba atya. Naye nga tewerabira, mwana mulenzi Alien Skin, Alien Skin agenda kubeera Kasangati ennaku z'omwezi nga 4 ogw'omunaana ku Kasangati Afro Club. Kati ate ennaku z'omwezi nga 5 agende ku Buddu Gardens Mpigi. Ali ne Bitu Sikalo Nantongo, Rebecca Jingo, Flash Love, MC Mukunja ne Hello. Hello. Nze bampita Mukunja wa Beat FM mu Ndobeso wano mu program Sisimuka. Wanje? Nze bampita Mukunja wa Beat FM wano mu program Sisimuka mu Ndobeso, wangambye nkukubireko. Yes, sir, nabadde njagala onkubireko, bale kunkubirako. Mukunja gyebaleko ssebo. Kale nnyabo naawe gyebale. Kane nsanyusa okunkubirako. Kale. Kakati mbadde nina kye njagala okumanya. Nina omwami wange. Bamuyita ani? Seninde. Seninde ani? Gerard. Kati yaleetawo kigaalo. Wangi? Yaleetawo kigaalo. Kati baŋŋambye nti ku Mmande yakomawoko. Kati bwe yakomawo oba naye fulana alina ekintu kyeyerabidde oba kinga obimanyi. N'amala n'alinnya emmotoka ye n'agenda. Kati ate mu ddakiika y'emu era neddemu naye n'alinnya emmotoka n'agenda. Ng'alagawa? Wangi? Nga ye agamba alagawa? Yagamba mbu agendako wa mukwano gwe. Kati nenfunamu okubuusabuusa ate mu kiseera kye kimu ngamba waliwo balabalabyeko ekina hotel ebintu ebityo. Kati njagala kumanya ddala kituufu oba si kituufu. Ye omuwala y'ani? Omuwala bamuyita Mega. Bamuyita Mega. Kati eno enamba gye wampadde y'ani? Enamba gye nakuwadde. Enamba gye nakuwadde ya Mega. Kati mukubire omukazi ekaze tulabe. Kale beerako tovaako. Ogambye oyagala kumanya ki? Njagala kumanya ku Mmande baaliko bombi nga bwe baŋŋambye nti baali mu hotel. Kale beerako tovaako. Kale. Kintabuli ky'omuziki ekisinga ku Beat Fama Endobeso. Katulabe house girl. Nga weesunga. Katulabe house girl. The number you have called is currently switched off. Please try again House later. girl. Sorry, the number you have called Makye is esimu currently ziba switched off. zizunga, oddamu Please okuba. try again later. Tulaba ani? House girl. Ndowooza owulira. Katugiddemuko gumu tulabe. Hello? Mega gyebaleko. Kale ssebo, naa gyebaleko ssebo. Mega. Ssebo. Mbadde nkukubidde, waliwo ebintu ebyerabiddwa wano ewaffe ku mulimu. Ludda wa ssebo? Anti wali wano we tulina rooms. Rooms? Waliwo omuntu gwe wabaddeko naye wano oba ku rooms zaffe wano ku hotel. Ibyo ate? Ii, yaleseemu essimu ate ndabye wano nga egamba nti oba sweetheart ne tukuba yagyerabidde. Ii, essimu ye nga yabadde nayo. Naye ng'olina gwe wabaddeko naye. Nina gwe nabadde naye, naye ate essimu ye yagenze nayo. Yagenze nayo? Otya, otegedde otya? Kati sikutegedde gwa mbuuza ebyo. Nkugambye nze manager wa wano ku hoteero, waliwo omuntu gwe wabadde naye wano mu ruumu yeerabidde essimu. Yeerabiddemu essimu Awo simanyi nze nabaddewo kaseera buseera ne muvaawo namuleseemu ye. Nga yeebaseemu yabadde akooye ne mulekamu nga yeebaseze ne nziraka. Anti kati yalabiddemu essimu kati ate enamba yo gyasembyeyo okukubako ne ŋŋamba kankukubire nkubuulire nti essimu yagyerabidde aginone. Kati mugambe ntya ssebo, mugamba ajja aginone. Ngenda mukubirako mubuuze tulabe. Anti kakati gwe mugamba aginone, gwe oli ludda wa? Nze ndi waka. Anti kakati wano ku reception. Nina okulekawo amannya ge kubanga essimu tugiwandikako amannya, bw'atuuka n'ayogera amannya ge ne bagimuwa. Kati wano ntekeyo mannya ki? Ogenda kulekako amannya ge ku ssimu ye. Ogenda kulekako amannya ge ku ssimu ye. Anti bw'ajja ku reception nze siriiwo ŋŋenda ku travelinga, bw'anajja ayogere amannya ge bagimuwe. Ye Gerard Senninde ssebo. Gerard Senninde? Ye ssebo. Kati gwe obeera naye oba? Sibeera naye. Sibeera wamu wano waka wembeera, waka wenkolera. Kakati no mugambe yeerabiddemu essimu. Kale ssebo ngenda mugamba ajja kujja nzine. Naye ate naye naawe oba weerabiddemu akapale? Neerabiddemu akapale? Kino sina bye neerabidde. Oba ndabyemu ng'akapale? Akapale? Nze bwe nagendedde eyo saagenze nakapale. Saagenze nakapale, olwedde nagenze ekimanyi ngenda kusekana mukwano gwange. Akapale nabadde ngenda nako kaaki. Oba kaani kano? Gw'omanyi. Si kako nga ndaba kakutuuka. Kantuuka wandabye. Kaani kano nga ndaba katuuka ggwe. Katuuka nze naye omusajja gw'olina amagezi nti by'oli mu kuŋŋamba nze nkugambye sazze nakapale. Ekiwuliro otabuse mutwe kiki? Nze ndaba kako waali kanonye n'okuddugala kaddugala ffe wano katuswaza. Tomanyiira nakumanyiira tolina bwongo. Nakachwa. Nji? Njali wano. Oli yali agenda okulaba munne akapale. Yalaba nga kajja mulwisa nsanafu eyita egaludde. Ko yesika. Tekaaki. Kaaki. Ankebalami. Bwe mwaba tabitegeera mwe mugenda mwenaanisa oteka bayika. Nanti kati olina okuuma anti teweerabidde mukunja. Nti olina okuuma genda ku mwezi. Olina okuuma ebbugumu mugire embaata. Eryo lyekuuma lyokka teryetaaga. Maama ennaku zino. Nga oteekeko bayika. Ebbugumu ligenda lisukka n'obanga ate aterese hot plate. Yenze birungi ebuwambo. Mukunja tewali kulonzalonza kulala mmeega ye baaba anko oyo amwagalira ddala. Era bambi omukazi we waka abeewo ne kyakolawo bamugobaddeyo ewaabwe mu kyalo. Sigadde birungi ebuwambo. Mwebale nnyo birungi ebuwambo. Ono ekikonyogo ekisule namwoyo wa Lukomera Beach Fan Club. Bannange tekaweddemu ako. Kaweddemu. Nze n'akakyalimu. Kali ku nnyanjula. Abantu bannange twabatya obutaba na bwesigwa na butamatira kakati agenda kuswalira ekyawaka bannange tumanyi nakumanya kino kikyalo kati. Olowooza mukunja otokubyewo nnyo bannange naye ate abakyala bambi balemenga okunoonyereza. Kati ekyo kyakumutabula kyakumutabangulira bufumbo tera musajja atenda bannange bw'abanga omukazi tamuleetedde waka nga takigambye bannange ebyo birekanga. Naye ate abawala nedda awo we tutuuse okuleka opale waka tugenda kusinkana abantu baffe anedda tutereezeemu omenajeeru. Nsanafu eyita egaludde laba nnoono. Endegeso ya leero enyumidde n'ejjukira akayimba ka Nabatanzi mbu abasajja ba leero enseenene zikwatibwa zimanyi. Kati awusigala ssebo wayitiddeyo keeyo wa bboosi tokyawa abantu bakulu kitiibwa wajja kukola kati oyagala fuuka wa mu nnyumba kati n'ow'omu nnyumba munnaye weetereze ogenda laba ekinaddako kasita otegedde gye baali bonna ababiri. Ate baawusigala abo bamanyi okulunga ekintu. Awa. Okwebaza beebaza. Mwami Maka. Wangi? Ono Ssemuwemba akutyokotese mukama wange ssebo. Amaako oyo omusajja ne muwala muwala oyo ssebo baagalana ssebo.